Kwa mukulembeze yakozesa ekitiibwa kye n'obuyinza bwe n'alungamya n'awabula era banywe bwe butunulira eragira ddala amakulu ag'okulabira ewala n'okulumirirwa ate kasi musajja musiraamu naye yagamba nti Well, there is no law to protect the mosque or the church. Not to keep there. So, but I never said that to the college. What is the muzikiti? Civic of your business. Remember then, the Katonda, the Kama civic of your business. I don't know if you remember that. I want to have a Yabako in some way. The Katonda, the Mobra Mulundi, the Mobra Mateza Malundi, the same. Abere musasize eri abantu b'eggwanga lino awamu n'abantu be abantu abamukuuma nabo babeere bamirembe gyali